Ndayana, kulemera ko, awakubana kulaba mu future. Naye edda yana. Yedda yana. Tuzamufanaganya ne yechika yenna abatanzi. Yenna batanzi, tufanagana gombi. Oliyo otya? Wevale kuyimba. Munange wevale kusima. Obuyimba obwo bubezezzaawo abantu. Okitegeera. Ate engeri gye tugenda era mu Valentine's obuyimba obwo mu butuufu ddala ddala nkimanyi bangi batuba butegese obuweereza abantu, babutaddeyo mu muziyini box, babuweereza bannaabwe bateekateeka. Weebale kutereeza myoyo mu mitima. Mwebale kusiima, mwebale kusiima. Kizaamu okumaanyi bambi. Kye kikufuula ow'enjawulo ku banno? Acidic Vokoz. Ntuula wansi ne njiya ebintu ne ndaba nga ekintu ekiri mu real life abantu bye bayitamu bye ndiyita ne nkiteeka ku plate ekyova olaba nsobola okuyimba wano naawe n'olaba olaba embeera you can relate oba okitegedde ebyomukwano sijja relatinga nnyo ne kale ntegeera bali kye bayitamu barelatinga bakitegeera weewaawo bambulizeko abakulindiridde ku programu ya kiri kitya mwenna abatulaba abali eyo ku BBS mbaagala nnyo abatulaba wano ku kiri kitya nze Acidic Vokoz the Little Boy atugenda kubatunyumya mujategeera ebisingawo ne nga justin mbasabambeebaza ekintu kimu bale kunjagala thank you so much for welcoming me kakadde kawelcome ke mumpadde kabaddewo okakasa abantu bakwaniriza mulo sijja gamba nedda kye kikulaga nti bakwaniriza gw'olabira ku kinti ddala bakwaniriza at least everyday neeyongerako wali nali ntambula nga seebise kati ennaku zonna ebika natambulanga nga ntambuza bigere kati ntambulira mu mmotoka kitegedde kati abamulowooza tebagayita malala si malala bwekityo bwe kirina obbeera actually ebintu nga birina bbeera bwe bityo kati gwegula emmotokayo just oba weewonya kutambulanga ngendo ku linnya taxi nga just wave gano gamba kati ngeze wakakulaba ku bakadde nsobola ovaayo bwe njagalira wonna si malala yes chiba oba just tutambuza bulamu bwo nti you can do anything obudde gwabo bala tojja bala nti ate nno kuddayo saa mukaaga taxi zijja kuba ziweddeyo ku kkubo okategedde oyogedde ku kyokwebika kiki obadde otegeeza nti kati kati ntambula n'ebika wali ntambula nga teri akumanyi ekitegedde ngaotambula teri akumanyi ne bwebayita kawa ne kati ate waliwo otuuka nga sigamba mu oba obweragirako ne nga just bw'oba nga teweebisse oyinza obutatambula kilomita oyinza obutayitawo yes ngoyinza wali abantu nga tojja yitawo bw'okinyonnyodde nze nkitegeera omanyi abantu ababeera eyo yaabakiraba bulala era emirundi mingi weweebikolina ku recognizing nga kati weebikidde ki abatakitegeera kyoyitamu but we understand anyways atukwaniriza ku programu yakiri kitya kaze kikwolina ng'ovuga emmotoka ng'okimanyi nti kaze nga kabi akaze akabi kenya saagala kugoberera mmotoka toyagala kugoberera mmotoka kitegeeza ki kyogamba bwe nkulabirawo mpeera gaapu nkuyisizaawo kati awo wennyininyini tuli ku nsonga ya road safety nga BBS refina twongera kukikkaatiriza nti ebiseera ebisinga abantu bangi ate bayisiza bye batakola ki bye batalina kuyisiza probably gwe oyinza okuba okikola mu butuufu n'abantu abamu gwe tulaba nk'omuntu ng'avuga n'ayisiza abantu nga talina kuyisizaawo ekkoona lyero n'ayisa ng'olaba paku kabupakusi so tubasaba bambi gw'ali eyo nga naawe oyisizaawo talina kuyisiza obubonere mu bugenderere ku kkubo manya w'otekebwa otekeddwa okuvuga vuga bulungi tonywa n'ovuga lines wosanga dotted lines nga olaba wali oli oyina gap osobola oyisizaawo ne bwosanga nga teri dotted
waita kwa mu driving school oba weyigiriza ku internet uje waitira abaita kwa mu driving school izo elements zenjogera ke bisinga enti baba bamanyi obubonero obw'okulugundo omuntu womanyira dotted points ezo nti wano baba makinze we batatene ba blocking ayo oyo manyo obubonero obumanya tonsanyusiza kati mba saba busabi tuongera okwegendereza okwonya obulamu bwaffe ayitu wonyene obulamu bw'abantu abala kubagosola okuba nti okoze ensobi omulala nakozesa ensobi ate we bwagosola okukola ensobi n'ogikozesa n'abalala ate abatali mu nsobi so nga terefayina tukujjukiza nti obulamu kikulu nnyo era weegendereze ng'oli ku luguudo nkyamulina acidic vocals lwaki acidic vocals lwaki weeyita linnya eryo gwe tolaba kati mbadde wano nga nnyimba ngozina semmanyi obadde ekuba bidongo badde tebiriiko nga nnyimba buyimbi just maloboozi n'engozina kitegeeza nsobola okuyingira acidic vocals maloboozi gange vocals ziri acidic so acid bwakuyingira mu Allah tosigala kusensera kati eddoboozi lino bw'oligattaka acid ono gw'oyogerako kye nkitegedde kati amatufu gwani ze kakaire mutwahire kakaire kakaire baba bawa musajja musoga musajja musoga nakulaba nga bakwadde recognition eyebusoga omuntu omutekinga through kitegeeza kikye bakuwa kati ndi brand ambassador wa Minister of Tourism and Heritage ebusoga ndize tuli mu bya bulambuzi nebyo buwangwa just mu busoga kitegeera okuyimusa enno n'eyobusoga yebusoga yebwe kitegwe kiri nti acidic vocals banonda because of the hard genina ku region ya fe kuba nina binayina kale oluyimba binayimba nenga tekintu oba nali nina kintu nuulidde gwayimba buyimbi olaga okwagala olw'obuwangwa jova tuyimiremu mukayimba nze ndi proud okuba omusogera ndogera ni bwemba ndi mu Kampala mbuli wentuuka bambuuza kubanga ziwameta obuna we ntambula iwe bw'oba oyenda kulambula tuuka mwiyinda ojanumirwa obutonde obweyiwanga obona ensimuka ey'omwegakira yaya ate banaifa busoga buleire idobona madya gaitanda nebirungi bingi yewe ifeyo olusozi kagulu jetusimuka Awo sige na kuzuza kuchigamu. Nsababu kilize. Nso kempu mwere mkatono nyo nchamulina. Ate marilize muze. Ajatu nyo nyore visinga kawo. Natigila konti ya kayimba ka future. Ebyo kumuchawa. Bamuchawa ransonga. Mbu true story. Agenda bitubulida. Chobako nkomao.